Mu mwaka gwa 2022 gavumenti yatongoza enkola y'okuwandiisa abayizi mu masomero n'ekigendererwa ky'okumanya omuwendo gw'abayizi ssaako n'okufunira abaana endagamuntu. Mu nteekateeka eno amasomero galina okuwandiika buli kimu ekikwata ku muyizi kisobozese gavumenti okuteekerateekera abaana bano obulungi. For government to provide services adequately and efficiently, and also to weed out criminals, to weed out illegal immigrants. Okusinziira ku Minisitule y'ebyenjigiriza, enteekateeka eno yajjumbirwa nnyo mu masomero ga gavumenti okwawukanako mu g'obwannannyini. 31,464 out of a total of 61,572 private schools in the country have unaccorded at least one learner on MS, indicating a response rate of 50%. Just a ton of chikome. Kino kiviiriddeko okuzingamya ebigendererwa bya gavumenti. A lot of fears, especially from private schools, that some fear that they will be taxed. There are many lame excuses we've been giving ourselves. Minisitule y'ebyenjigiriza etandise kaweefube w'okutalaaga eggwanga ng'esomesa abakulira amasomero obulungi obuli mu kuwandiika ebikwata ku bayizi nga batandikidde mu Kampala. We have started engaging the parents, we are engaging the head teachers, we are going to engage almost all stakeholders. This is the first one of its kind of engagement. Once, I am sure that once the people have the right information, the knowledge about something, implementation is very. Batubuulidde nti enteekateeka eno era yakutwaliramu n'abayizi abagwira. Because when you're a visitor, you come in with your passport. By the end of your visit, you're expected to go away. But if you are coming here, for example, to work, for example, to be here more than a certain amount of time, there is an instrument, a legal instrument that you are given to facilitate that. Kati basabye abasomesa okunnyonnyola abazadde ku nteekateeka eno. So I would like to appeal to our parents, I would like to appeal to owners of schools, I would like to appeal to all the teachers, to cooperate so that we get the necessary data that will enable us plan for the children of this country. Teddy Nakaliga, Agafeyo ku Spark TV.